naye Mukama tayinza kutuleka na biwundu ebyo. Era waliwo omwagamba era buli muntu ne bannange pasita ate kati ku bintu ebyo tunenunula. Pasita waliyo okwenunula. Video y'olwaleero nzize obbagamba. Nzize gamba Uganda ne bannayuganda. Mukama agenda kuwonya ekiwundu kya Uganda. Mukama agenda kuwonya bannayuganda ekiwundu. Mukama agenda kuwonya Uganda ekiwundu ne bannayuganda Mukama agenda bawonya ekiwundu. Ennaku zino nsoma nnyo enjiri yange simanyi lwaki etambulira nnyo mu Yeremiya. Kuba ennaku zino bw'oba olaba tuli nnyo mu Yeremiya. Why? Yeremiya Mukama bwe yali amuyita, soma Yeremiya essuula emu kuva ku lunyiriro olusooka okkirire. Naye olunyiriro lw'omwenda n'olw'ekkumi, Yeremiya yali akyewolereza. Mukama n'amugamba bw'ati, oba nsomeyo, siri musomi mulungi publicly. Bannayuganda ke kaseera okwenunula. Bannayuganda babadde bakyenyooma. Mutegeere nti Uganda etuuse okwenunula. Abalowooza nti be bali mu buyinza, abalowooza nti bo gavumenti eno baagigulamu emigabo, bo we bali bamaze okukkiriza nti ddala kituufu obukulembeze bwabwe bugenze. Munnayuganda gwe okyenyooma n'olowooza nti tewali kye tukola. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva lwe yajja yalaga bannayuganda nti okwenunula kulina kubeera mu mikono gyammwe. Era kati buli munnayuganda ke kaseera okola ekyo ky'olaba nti kigatta ku nsi yo Uganda, olabe nga twejjako bannakyemalira. Bannayuganda abasinga obungi abakitegeera kino bakitadde mu nkola, era ky'ova olaba nti gavumenti ya Museveni weetuuse olwaleero eyebaayeba. Ye mu kukimanya kino yakitegeera, wabula abalabira ewala bo balowooza nti mwami Museveni munywevu nnyo era akyaliwo nnyo. Kyokka ate naye yennyini waali akkiriza nti abantu bano kituufu we bantuusizza basobola okunnemesa obuyinza ne ngenda nga ne Nabbugi simufungize. Kubanga bannayuganda embeera gye bamutaddeko yali alowooza nti y'abannayuganda bokka abanyigirizibwa, abawejjere, abatayinaako mwasirizi. Bannayuganda bagenda ne balowooza nti amaanyi tebalina. Mwami Museveni waali olwaleero akkiriza nti bannayuganda balina amaanyi okusinga ye ow'emmundu. Bannayuganda baateeka akazito ku babaka baabwe aba paalamenti ne babagamba nti abantu baffe ababuzibwawo, abantu baffe abawambibwa ne babaggalira mu makomera nga tewali musango, kati nga bamazeeyo emyaka n'emyaka tebawozesebwa, bo mubalowoozaako ki? Bo si bannayuganda? Ababaka ba paalamenti kyabakwatako era baawalirizibwa okulaba nti bateekawo akazito mu paalamenti ne bagamba sipiika nti abantu baffe bo temuboogerako si bannayuganda? Abantu baffe bo mubalese bulesi bavundire mu makomera ng'abalina emisango gye baakola? Ababaka b'oludda oluvuganya gavumenti baasalawo nti singa muba temuleese bantu baffe mu makooti oba singa muba temubayimbudde, tetugenda kuddamu kutuula mu lukiiko lwa paalamenti kubanga tunoonya bwenkanya bwa bannayuganda. Baalowooza nti ekintu kino kinaaba kya muzannyo era ababaka ba paalamenti bakitera ddala mu nkola nga bakikoze obulungi obutenkanika. Kyova olaba nti mwami Museveni n'olwaleero ateekawo embeera etiisatiisa ababaka abo ng'agiyisa mu sipiika wa paalamenti. Abagamba nti singa onaamisinga entuula 15 tolina kubeera nga okyali mu paalamenti, ekifo kyo bagenda kukironderamu omuntu omulala. Era ababaka ba paalamenti abali ku ludda oluvuganya gavumenti nga bakuulirwa omukulu Mathias Mpuuga Nsamba yamutema butemi kakule ng'agamba nti ensonga gye tuliko yatujja mu paalamenti sipiika agimanyi nti nsonga nkulu nnyo. N'olwekyo tukusekeredde kubanga tolina ky'ogenda kukolawo lwa nsonga mwagaana okwanukula kwaffe kwe twasaba. Twagala abantu baffe bayimbulwe n'oluvannyuma tukomewo mu paalamenti. Bwe bati ababaka baagaana okuddayo. Ke kazito n'olwaleero mwami Museveni kaaliko yeebuuza nti abantu bano be twawamba ne tubabuzaawo abamu battibwa, wabula abakyaliwo
tubayimbudde tutya okubazza mu bantu baabwe. Tujja kuswala nnyo mu maaso ga bannayuganda ng'abantu bano tuzze tubeegaana, kyokka ate oluvannyuma nga tubaleese nga ffe tubalina. Baasaze amagezi okulaba ng'abantu abo balimbira ddala bannayuganda nti tebabadde mu mikono gyabwe, wabula nga naye baagala okubaleriizinga badde mu famire zaabwe, Mwami Museveni awone akazito kaabaddeko ebbanga lyonna. Bwe batyo basaze olukwesikwesi nga batandise kuluyisa mu bannamawulire, nga batandise okuluyisa mu bantu abalina emimwa aboogera ennyo ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda, nga baagala okulaba engeri ki gye baagala okukomyawo abantu bano mu famire zaabwe, gavumenti esigale nga terina musango, nga teebangibwa ku kubuzibwawo kw'abantu bano. Amagezi ge basaze magezi kyago bwe bagenda okuzzaamu bannayuganda. Wuliriza vidiyo yiino. Tujja bireeta wano mu bulambulukufu okusingawo nga bwe biri. Jjo najja ennaku zino ziringa 3 nnyambadde mbagamba. 1. People boycott ekintu ekiyitibwa Starbucks. Boycott Starbucks kuba mmwe mubawadde financial muscle. Boycott petrol station z'Abanyarwanda. Asooke nnywemu olw'ekyo. Bagambye bagenda kubeera e Lugogo. Simanyi nga lumu Desemba bwe batuukayo nga kwebali. Mugende mubeereyo muwulire bye boogera mu kabano. Mbu Museveni gy'ali ye mugenyi omukulu. Bwe batuukayo nga kwebali, mugende eyo muwulire bye bateeseza eggwanga. Nammwe Abanyarwanda abalimu amagezi bye boogedde mujje mu bitubuulire, waliwo bye mwogerera mu emabega w'ebisenge by'amakolero. Mujje mu bitubuulire bwe muba mwagala emirembe. Bwe mugaana era tujja bimanya. Ennaku ziringa ziizo mbadde mbagamba nti Museveni ateeseteese okutwala abantu ebweru baalinawo abajja ebweru w'eggwanga abaleete. Akozesa abantu abandibadde abali credible. Olwaleero ku Sanyuka TV omusajja gwe bayita Peter Kinobe owa Law Society abadde ku Sanyuka TV n'agamba bw'ati, tusobola n'okudda wano ng'abantu be bagamba mbuno baabuzibwawo nga bali bweru wa ggwanga baagenda kukola. Saabagambye kati baagala bakiyise awantu awandibadde credible. Waliwo olwaliro omuntu omu yaŋŋambye, mwana wange toddamu kuyogera kwebaza Mukama, nti nebaza Mukama kuba saasoma. Kubanga okusinziira ku kyoli osobola okulekikyalinga enkya ku yunivasite. Ne ŋŋamba naye bannaye ono omusajja te ng'akisusiza, nze mutabani wa Katongole okubalekitala ku yunivasite. N'agamba toddamu bagamba nti tewasoma, kubanga ebigambo by'oyogera osaana bategeere nti nno wasoma. Waliwo olumu lwe mba njagala okwebaza Mukama nga ndaba abaasoma basiru. Kinobe agambye tuyinza n'okuba wano bwe baba baagenda bweru wa ggwanga muleete data mu migration internal affairs weeri, bamanyi abantu bonna ekimanyi nti nafuluma eggwanga, bakimanyi bulungi. Muleete information eyo, muleete we baafulumira eggwanga. Ekyo tetukikayanirako. Bwe baba baafuluma eggwanga mutuwe data. Kati we nebaza Mukama obutasoma ng'omuntu ava eri ng'akusibako nti wire wasoma. Omuntu ono ne yakiŋŋanye muntu mukulu era twakkaanyiza sigenda kuddamu kyogera. Naye waliwo olumu lw'owulira ng'oyagala kwebaza Mukama olw'okuba tewagira. Era kakati nja kukomawo bwe nnaakikola bwe ntyo ng'omanya kuba enkya nnyinza okulekicalingako. Wala bannaye njagala tubeere ku yunivasite nga nze nga ndi lekikyala ne Mama Kulusuumu, oba naye Kulusuumu ddala mu butuufu lekikyala. Eyo yunivasite temugiwanga abaana bammwe. Mbabuulira. Twagala abantu baffe oba bali bweru wa ggwanga mutwetere information. Peter Kinobe
ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo Peter Kinobe leka akungule ensigo eno gyali mu kusiga kubanga ekigambo kyo kigamba buli muntu ajja kukungula kye yasiga leka olunaku lumu akungule ekigambo ekyo kye yayogedde twagala bantu baffe omanyi ba Museveni bali balowooza mbu batukoze ebintu bino batulina nnyo tugenda kutya ne bateeka nti akakofira ka Nuupu kaabayeekera akwatibwa nako bamusiba juuzi Waiswa Mufumbiro n'amenya etteeka lya UPDF n'atuula ne Felix Kulaije mu studio emu nga Waiswa ayambadde akakofira ka UPDF ne mutakwata Waiswa kumutwala kumusiba temuddangamu otusinikirako ebinnya Waiswa ali ne RDC bamwine owa security n'omwogezi wa UPDF ne mutuula ne Waiswa n'amenya amateeka g'eggwanga alina akakofira ku mutwe ne mwagala mwokese ffe ife tuveeyo twogere ebyobusiru olw'okuba tuli ba NRM ndi wa NRM ogundi omugezi temuddamu okutusinikako ebinyo muleete abaana baffe be mwakwata n'obukofiira bwa Nuupu bw'abanga Waiswa yabalemye okukwata mu studio nga yamenya amateeka mu lujjudde mumanyira baani n'abadibeti nga mwena ne mubulwa ebyokwogera nze mutabani wa Katongole nzije ndifendinge NRM never ndi wa NRM alina amagezi mukwate Waiswa kuba akatambi weekali mukwate Waiswa mumugatte ku baana be mwakwata n'obukofiira nze nyina likodi nze muntu akyasinze okubeera mu NUP akaseera akatono nagiyingiramu nenjivaamu neneddirayo mu NRM era ensonga zange ezanzija mu NUP ziwulikika nze saagala bintu bya mpisa saagala bintu ebyo ebyempisa ebyo tebinkolera nze bwe gwali badde mupiira njagala gwa Chelsea teeka wali tuteekeyo gwe gube mu musanvu aguwumbe wali Didi agundi atebete waliwo asala muntu n'omu kutomeregana kwekabala nga goola enywa naye ebyo ebya Nuupu Bijirwa senga yabadde wa naye bannaye Bijirwa nkutumidde munnange Bijirwa nkutumidde entanda gye nkusibirira va mu mawulire Bijirwa entanda gye nkusibirira nze tubadde twali konsayiringa va mu mawulire toddamu kukwata simu yonna ya munnamawulire oyokya mugambe Bijirwa taddamu kukwata simu ya munnamawulire toddamu kugenda ku leediyo kkiriza ekyo bakulanga olunaku lwekyabaawo lwe nakimanya naye nensirika neŋŋamba kansirike nakoowa entalo n'amaloboozi nga yina va mu mawulire Bayibuli egamba alina omukisa omuntu ayatula okusobya kwe n'akwenenya tokangabala bw'ogezaako okukangabala owedde sigenda kwongerako kintu kirala ekirala nayogedde ku kkoni eggulo nayogedde ku kkoni genda ku BBS telefayina leero genda ku Facebook ogende ku gundi ya BBS telefayina olabe article BBS gyewandiise ku kkoni okakase nti Museveni yataddewo abantu abagenda okuwa kkoni obutwa
genda ku BBS telefayina ojja kakasa nti mpoma satellite gye mwampa simanyi oba mwali mumanyi kyetegeeza oba mwali temumanyi kyetegeeza. Genda ku BBS telefayina nga kooti y'ensi yonna etandise okuwulira emisango gya kkoni egikkiriza egiwulire Museveni ali mu kumuwa butwa. Nze nasoose okuleeta ekya kkoni kati bo bakireese leero. Waayi nabagambye ntya? Abantu bandikodingidde nga baŋŋamba okuva eyo Mwakyoli n'abalala abali mu diaspora abasomerako ku Gulu University bankakasiza ne baŋŋamba Forget baali bamumanyi naye babadde beebuuza Forget yafa atya. Babijje ku ASPS Muwire Bible and Politics, eyo y'empoma satellite. Mpise mu bufunze tugende mu masimu ngende mu ka politics wali tugende mu ka politics tugende mu kigambo kya Katonda. Kati zile eddakiika 19 eziyise ku ssaawa eddakiika 2 ze ziyiseeko tuyina eddakiika 4 ez'amasimu. Bwe ziwera ssaawa emu yennyini ng'amasimu ngaggalawo awatali kwongeramu. So amasimu ngatadde kubanga bwe nsooka mu bigambo biri tebijja kukwatagana bulungi. Mujja kuyiga obwangu luli mwalinga mu lwawo. Sebo mukulu gye baleko. Kale sebo nawe gye baleko sebo. Kale. Kati. Mbadde nsaba kuteesaamu wano katini. Era mbadde njagala kutandikira ku kyaba leaders baffe. Yita mu bwangu sebo sebo. Nti leaders omulimu gwe gubeera ki? A leader is to coach, guide and influence and inspire people. Kakati obuzibu bwe tulina leadership yaffe mu institutions zonna eziye Uganda. Ekisooka tugende mu Buganda. Nakubuuza ekintu last week ne nkugamba nti abakyala Abaganda tetukyalina abakyala basobola kuzaalira kabano. Ekyo ekintu nali nkibuuza kubanga nali already ndabye nti waliwo obuzibu bwaki bwa continuity mu Buganda. Okitegeera nti omulangira bw'azaalibwa atwala muziro gwa maama we. Right? Junju nze nali simanya ani maama we until last week we yafa nti yali wa kabano. Okitegeera? Kakati ne twesanga nti ono Semakookiro naye maama we wa kabano. Gwe musajja gwe. Ya gwe abantu ekyo nakyo bakimanye. Kakati obuzibu buli nti bano abantu beddira ki? Maama wa Semakookiro abagundi baffe. Maama wa Semakookiro abagundi baffe betulina tugenda wanga abantu bonna bakabana abantu batwetoolodde. Maama wa Semakookiro yani? Nze nkugambye kati gwe genda okinoonyerezeeko. Ate gwe olina mpoma satellite genda okinoonyerezeeko muganda wange. Otangati. Basta bwefuge. Nefuze. Kakati ekiriwo muganda wange naye n'ekirala kye nabadde njagala okwogerako kyekyakabaka nti yagenda n'akola ebintu ebyo n'akola emikago ne Museveni naye bw'ogenda okukolya emikago ng'egyo ekiri important osooka n'oresearching omuntu ono n'olaba omuntu gw'okola naye omukago ekirala omukago nti omukago gwe yakola gwali gw'amaanyi n'amulaga ebintu bya Buganda byonna we biri. Naye singa yali agezezaako n'akola research yalirabye nti ono omuntu si gw'okola naye si gw'okola naye omukago kubanga omusajja avudde emyaka okuva 6 mu gavumenti zonna nga yatta yatemula yakola ebintu biki okitegeera oyo omuntu si gw'oyinza okukola naye omukago guli important bw'oti oba okimanyi kyagenda okuzzaako okukola.
naye ekyo nakyo Katonda ajja katusuubire nti Katonda ajja tuwaaki ajja tuwa obugumiikiriza akitusootingire naye maama ebintu Kabaka bye yawa omusajja byali by'amaanyi nnyo. Naye kirala kana akasembayo nti ekyamaama w'e Busoga ono omupya binawulidde mbu ayagala kujja akole ki avuganye ne mukyala wa pulezidenti waffe ne mukyala wa pulezidenti waffe kati kansuubire nti awo ajja kuba nti ataddewo gundi nti azze mu byobufuzi okitegeera kuba bba byali mu byabufuzi era abantu baba bamwataakinga mu byaki mu byabufuzi naye waliwo layini eyo okitegeera egira ekola ki eyawulamu obwakabaka n'obwine ewaffe naye omukyala waaba asaze nti azze eno amanye nti azze mu byabufuzi era bwe tuba nga tumukuba mu ekyo ekintu tujja mukubanga ng'omuki ngazze mu byobufuzi tetujja muwa gundi ya kabaka kuba ya bwakabaka kuba ajja kuba asaze line clearly ng'akimanyi kikyakola. Kale ssebo kansuubire ekyo ajja kiteeka mu mutwe ng'akola ki ng'ayingira ebintu bino nti bwe tuba twataakinga Busoga tujja jja ataakinga mu byabufuzi nti mwasaze line eyo etasalikawo neyanziza nnyo ssebo. Kale ssebo ekyamama wa Semakookiro nedda ssebo mama wa Semakookiro bamuzaala ndi mu New Vision Semakookiro bamuzaala ndi mu New Vision ngenda kwongera okinoonyaako ekyo nkitadde on hold tugende maaso Semakookiro nedda. Hello? Hello? Yes, nyabo nkukute mukwano genda maaso obudde tulina butono. Neyanziza pasta osize otya munange? Gyendi nyabo oli otyo nyabo. Nze pasta kyenjagala oyitawo njagala ongambire ku mwami Omunyarwanda ali awo Busaabala bayitawo Mirembe. Omwami oyo ye Kalugaali Ddaani. Atta abaana b'abantu n'abakuba embooko n'abatta n'agamba tetulina tetugenda mugambako. Poliisi y'Ekibuye poliisi y'Eggango yagifuula maka ge. Bw'amala okutta omuntu wo ng'aliwa w'amagye ng'abagana n'okukungubaga ng'abagamba you don't have right to kungubaga here. What is kungubaga? Wamugamba nti no ne mubiremerako nti nno omutwala mu kkooti ng'agamba eno ensi yaffe nothing you can do. Ye Kalugaali Ddaani. Kalugaali Ddaani abeera Busaabala ekitundu bakiyita Mirembe. Ajonjolezza abantu b'Emirembe, abantu b'e Ruziiti, abantu bonna afuuse ekirala. Nsaba bomutugambireko nga woolina intelligence omutunoonyerezeko. Musajja Munarwanda atta abaana b'abantu otugeze olina ekibanja wasikira ku taatawo ng'akyagala teyeebuuza. Ng'aleeta bakuba amasasi oba tebakubye masasi nga bakukuba embooko paka lwoka tagambwako. Musobola okutufunira ku bifaananyi bye? Ya nsobola obifuna era nsobola obifuna nina n'abantu abasobola okuwa evidence. Bitunoonyeze tunoonyeze ku gundi eyo ojja kujja mu kabokisi tunoonyeze ne ku bifaananyi tunoonyereze ku muntu gwe tumanyi. Yes, kubanga ne leero kubiddeko emisana nga toyinga esimu teri kuyitamu. Kale nyawo mukyala omukisa guno ogamba Hildamani ow'Empigi singa kakutanda n'odda mu paalamenti ojja tubuulira eyakulonda. Ebyo bye tusiriwaza guno omulembe gwalabuka dda ffe bakama bammwe muleke tufuula abasiru ku musaayi gwaffe nga mwe muvugamba motoka mutugamba birala mukola birala emisana mulinaffe ekiro mubeera n'ekisajja kiki kye mutwagaza tujja kutandika nga mujja ku mikolo ffe tubakuba empitambi tukooye bannange. Erudamani ne Nambooze Teddy Nambooze wookyawo tubatambulirako wonna buli we mudda temugenda yinaayinanga ffe eddume z'embizzi
nga ffe tufa. Astagfirullah, ku Friday kunengera ekigambo ekyo. Kenda kusimu yange. Mbizi ku Friday. Ne bannange Dubai temuyina gundi. Temuyina network Dubai. Toyina network. Gwe. Kyemugamba mu abeebusaabalo y'omusajja gundi bw'omutatafa. Kagaali kaki? Bw'omutatafa. Kisanga atakitta embogo yasanga ssuubi. Embogo yasanga ssuubi Kyagulanyi. Naye ffe mu mutuweereze. Ffe abasobola obbikola tubikole. Nange ssebo. Njebaleka emirimu. Kale ssebo nawe gyebaleko ssebo. Amina ssebo. Kale waliwo jjo kyewamenyeewo naye nze kibadde kyanyiza emabega ennaku ezo waleeta n'ogamba institutions bazigamba nje amanya obusiraamu bujje bwerwanirire obusooga bwerwanirire nga kizibu tetukiggyeewo ekya Museveni. Buli omu ne wanaalwana n'akuuka ejjembe. Kizibu kirwadde Museveni eno waggulu eno gye tulina okkiriyalinga automatically bisobola okutereera. Ati mbayita buli omu akwateko tugire. Oba obusiraamu leero butandise mbulengeddeko naye tetumanyi oba butandise sitegedde nze. Kale awo wetulaga. Sitegedde. Awo wetulaga. Kati oba nkunnyonnyola ntya simanyi nakumanya nga bw'owulira. Naye last time waliwo abakyala abawaka babaye biki abazze ku kitebe abamu kabalinga abatraining bane tubeera mu bintu nga tuli serious. Omuntu wabazze kwogera ensonga naye oli neebaza abannuupu ng'alina ali awo alebera weebaza ki oke weebaza naye ng'alinga bukuba trainings ayogera emyaka ate ayinga yatamwatamwa myaka 3 banange abantu awo wazi bali awo bwongo bunafu byamwozi byajja n'asoma obupapula. Abantu awo walaba omuntu nga ye first time okuyimirira ku podium awo n'amannya g'osobola ogerabira bw'oba osaaga ne bakubuza amannya go gwali n'ogamba kuzinzaani. Kino ekitamiivu ebirungi ekajje kyakayimirira mu gurupu z'amagye nga kisobola okutunga akapapula kiba tekiraba bulabi kiba kitamidde wala giwaakyo. Nze si gwe njogeredde nze omutamiivu si gwe njogeredde. Anti ye emirundi kitengezaako nti abaddemu emirundi ayimiridde mu bantu emirundi mingi ab'enjawulo naye ajja atamiirukusi yenna atamidde n'alinga ng'ekiweddemu omukka. Weeraba ssebo.